Ako ke kamu ku butambi obwakwatibwa ng'ennaku z'omwezi asatu omwezi oguwedde ku kyalo Nagamba Busukuma ekisangibwa mu disitulikiti ya Wakiso nga kano kalage motoka namba UAW 5551 ey'omutuze Asimwe Joseph agambibwa okuba omusirikale era nga kigambibwa nti ono yali mu kabala akamu mu kitundu kino kyokka oluvannyuma lw'okwogereza omu ku bawala n'alemwa yavaayo n'obusungu kwe kuka mu motoka ye era nga wayitambale nga kiyemba Matini ne banne basabaddwa. Uwe tutukide Nagamba Kiyemba tumusanze kundiringa apocha n'ebisago nga bw'omutunulako tolemwa kukwatibwa nnaku olw'ebisago ebiri ku mubiri gwe kyokkanga ebyo ebimuli munda bimuletera n'okunyoka k'enswera era ng'ono atunnyonnyodde obulumi bwayitamu. Kiyemba agamba nti yeewuunya Asimwe kye yamulanga okumutomera olw'ensonga nti ye yali yakava ku mirimu gye okuwatanya n'asalawo awummulireko mu muti guno olwo Asimwe n'amusaabala. Nabadde n'akava ku mulimu nabadde ntuddemu awo nagenda okwa emmotoka entomera. Twabadde mustenseni awo katebe nga ntudde. Na yambuza sinakutomena nakugwe ate nga nava ali nga newarura. Bo abalabako Nagabwe balumiriza Asimwe okutomera Martin ne banne mu bugenderere kyokka ne basaba wabeewo ekikolebwa. Kati nga ayagala omu akwana omuwala omuwala n'agaana n'abamuyingiza mutukala bamukuba empi. Kati bamumukuba empi ne bamufulumya nga banyodde nga baganya okusasula ne bamugyako n'akasimu ke. Kati bavuddeawo ku kiti kama okituulako. Majwa maja agamba semuwemba omusajja ali wali yewera ayagala mababiri omuwala nawo mulenze majwa mchava ngamba mama shalom yimuka wao vao omusajja enzo okuyisaamu motoka wakati yafudde kodda nesoka lengano vao nesigalanga ntudde katulaje majwa muyavao na yinadde elye manju nanga nenyimuka nevao twetwa kamalo vao omusajja nasimbule motoka yajiisa waneno bwati ati nayagala atumira bali batudde wale eri ku kiti olamala okuvaawo nasibye emmotoka alimu gali amayinja olamala ogayimiramu n'agitereeza nagwanga agenzi nawetayo akaseera kati ninaakomawo n'avuga n'agenda eri ngada kugombolola yabatya ku ssomero n'agyedde emisinde mingi mati yali atuddeawo ku kiti semwemba atuddeawo n'omuwala kati mati yali atudde ku kiti gwe baasooka okutomera n'abuuka mu bbanga n'agwa eri maaso bano simanyi nvaawo gye baavaawo bali batudde bali baagala otomera ne muganda waffe oyo gwe baatomedde era twawonye buwonye okufa omusajja yali amaliridde okututta omusajja atomera yamutomera wanaye twamugamba kwe atandika tuvuma natugamba wa magye ye tagenda mujjanjaba tugenda tumuwabire bweteeka mulwadde bugenda kugwawo bwonna nga tubusaddemu ye natugamba ye talina ssente n'emmotoka yafudde nemmuza obulamu bwe bwe mmotoka nagamba ye tebimukwatako kasa n'emmotoka yafudde tuteeke mu mwana waffe naye ateeke mu mmotoka ye kati mugana afaali wali atawa ekyenda kyakyuse buli kimu talina tasobola kwogera talina kyalya alya wabonabona bunyi bunyi mutuyambe mutase muganda waffe janjabe muganda waffe ensonga zaabwe zo zikolaki bwe wagende mu maaso ate n'omunoobo olina obusungu bwenkanawa so batwe bakola naye okuva eri gw'olwokuba mbu olina olw'amagye gw'olina obuyinza amagye wegatwe gakola muzeeyi amagye wagatandika kukola ebyo kudda mu kutulugunya abantu ba bulijjo tusaba bavaayo baveeyo batuyambe bajje batwaga kumanya oba wa magye kuba yeyawese n'okuwera n'agamba ajja bakubakuba amasasi bonna kati omuntu oyogerera bwoti amajege gakolebe ge gatendeka ebyo Mazinga David nga ekitaawe wa Martin Eyatomerwa era nga ye defense w'ekitundu kino agamba nti mweraliikirivu olw'embeera ya mutabani we gy'alimu kyokka nga Asimwe yamusubiza okumujjanjaba yeesuulirayo gwa Nagamba era embeera sinnungi embeera mutwala ne muzza mutwala ne muzza embeera mbi omwana watu wayimiridde tukola kubanga ogenda mu ekisulo ebiki nakwesize mutwala 15 okusinziira kati omusawo amujjanjaba abatwadde biru ya 25 ate nga n'obulwadde bwe bweyongera bwe bakyagenda obugonvu bweyongera bweyongeza kati awo tukyayimiridde awo sina kye nnawulidde kirala kivaayo Asimwe Joseph gwe tufunidde ku lukomo lw'essimu aliko byayogedde abantu boogera bigambo bingi ebitalina na mugaso ataw ye talina na buzibu bwonna abantu boogera bigambo sibayina kumanya gye babijja
Niyo liwa tomera na ngajigenderede. Nse solo tomera omutinga ngenderede moloka yange kuwewo. Moloka ya gana buganyi kusiba. Tugeka tugeza kwa tumujanja wa matupasi vibigambo vivele bitono. Tutegeddeko nti mukiro ekikeseza olwaleero embeera ya Kiyemba etabuse era ng'ono addusiddwa mu ddwaliro e Mulago nga busaasaana era nga ateereddwa ku byuma bya oxygen. Lubega Sadat, Delta TV, Amasukulu.